ntisebu tikida Abatuuze kuchalo samuka nekakola mumuluka gwe Katogo mugombola yennama mu district ye Mukono bwebakedde kumakya ne basanga emirambo gy'abavuzi ba boda boda ebiri nga battiddwa mu Bukambwe. Emirambo gino ogumu gubadde gusuuliddwa mu kidiba omwasi mu musenyu ate omulala nga atemuddwa omulambo gwe ne gusuulibwa mu kibira kya Kalitunsi. Abattiddwa kuliko Richard Mawanda atemira mu gy'obukulu 56 n'ategereke sekere lya Sunday ow'emyaka 35 era bonna battiddwa mu Bukambwe. Babadde bavuzi ba boda boda zaabwe ne bazitwala Katogo nga Katogo. Tulina obweraliikirivu bungi. Twali tulina poliisi, poliisi ne bagituggyako. Nze nkirowooleza nti abantu abasse baganda baffe bano baawano era babamanyi. Okusinziira ku Batuuze abattiddwa basose kwambulwamu ngatto n'engoye nga kino kitiisizza nnyo Abatuuze kyokka bagamba nti bandibanga basose kuba kuba nnyondo. Era tuli mu nnaku nnyingi olw'abavubuka bannaffe abadde bakola emirimu gyabwe nga beenoonyeza akasente babaleseza abaana baabwe. Oluvannyuma lw'Abatuuze okutegeeza poliisi y'e Mukono abasirikale batuuse okulaba ogubadde ne batandikira okukola okunoonyereza okusookerwako era ekifo kyonna kizingiddwako. Baba mu Batuuze n'abakulembeze bagamba nti ettemu mu kitundu kyabwe lyeyongedde nti era abanyigidde mu ttemu lino bandibanga bamanyi bulungi. Abakola ebintu bwe biti baba bannaabwe era nga bamaze ebbanga nga babaza. Kubanga kaakati bw'otunuulira abaana ababbiddwa bakulaga nti baalwanye nnyo piki ne bazitwala naye bakulaga basajja batu baagezezzaako okudduka babadduke era ne babagoba paka kubatta. Wano we basabidde poliisi okuzzaawo police post ezaali zaggibwa mu kitundu kyabwe bandibanga boolekedde akaseera akazibu singa tewabaawo kikolebwa. Kayeneekuve batwala poliisi banenga obumenyi bw'amateeka kususe kati lengera baabadde baakatta omwana tebinnaggwa. Tebaziikula emira amagumba simanyi magumba kati waba ne basse bantu balala. Wabula Abatuuze olw'ennyiike ku mitima bavudde mu mbeera ne beekumamu ogutaaka ne banoonya abo bonna abateeberezebwa okwenyigira mu ttemu lino era basiwuusa empisa ne babaako Batuuze bannaabwe be balumbye ne babakuba mizibu okutuusa ne babasse n'emirambo gyabwe ne bagiteekera omuliro nga poliisi wetukidde okubataasa ng'embeera yasajjuse dda. Abattiddwa nga bateeberezebwa okuba nti be benyigidde mu ttemu kuliko Simon Ssemujju ono bamutidde ku kyalo Kakoola ne bokya omulambo gwe ng'abadde wa myaka 28 ne Juma Masiga ow'emyaka 25 ng'ono bamuggye mu kazigo mwabadde apangise wa Kiso nga bonna belinako Oluganda. Mu mbeera y'emu Abatuuze balumbye ne bono n'ennyumba yagambibwa okubeera omusirikale wa poliisi owa CMY amanyiddwa nga Kalimu ku kyalo ekirinaanyeewo ekyaggobero mu muluka gwe Katogo nga naye ataddeko kakukola tondeka nnyuma nga kigambibwa nti abadde atira nnyo okulagana ne bali be basse abateeberezebwa okutta Batuuze bannaabwe. Ku bano bamusanze ne jacket ate n'essimu y'omugenzi omu gwe basose okumubba. Essimu ye ne jacket bamusanze naye naye singa onokula egude ku matuga fe basi singa twamukutte abadde ajja tunyonyola atotola ngeri gy'abadde babba ne abantu ekibinja gye bakolagana nabo naye kati tetusobodde okufuna amawulire ago kubanga kati ye mufu. Kati awo tusaba temutwalira amateeka mu ngalo waliwo gwe musuubira mu kitundu baade tusaba mututuukirire bagenda wa LOC omuwa amawulire ago mu kyama. Titus Jemba ne Moses Serumaga, BBS Terefayina, Gambuuze.